Otugambe tukasazeko enviiri ogenda kuwasa. Omukolo gwadde. Mwagala kunana. Mwagala kuloga mukolo gwange. Yakuba mbagamba nasazeko akaviiri anti abazadde tebaagala balasika njiye music kole video ateekateko n'okwana baba balina okunkwanako olwolumu essaawa eno oli muka Rwanda soba omanya era babebi bange bonna bambi mwanguwe nga nkyayokya obudde tebunnagwayo. Omuvubuka gw'obadde oyimbanga naye akubakinga Viper nga tetukyakulaba naye buzibu Viper Rankings wali mulabe nawe twakoze ne show this last weekend wali mulabe ojjasu akwata tudde na Viper ate ebigambo ebyajja kulanga biraga nti atulwananga bulijjo nalwananga ne rediyo nga tulwana nawe olwana ne mukyalawo tetubagamba uno Viper waliwo ebigambo ebyatambula ku social media gwene omukulu w'ezomanyizo wekuba ebikooti wali tulwanira ssente nga nyingi tekisoboka dada yali akubyeko ssente nga zitulemye okugabana nga nyingi wasonyiye wizo sasa wategera Buladi kubanga yatuuseza wendi Buladi mwagala nnyo simunyigira bwotusoboka natutereera nono manya omwana ono is the next big thing ebyonna nebagamba musimaamu alwanya abantu balwana naye kati bali mu kwagala mulemesa okitegeera no bad vibe guno omwaka mu bia jakusikayo enkoni mwagirabye oyimba n'abantu batandika okuvuma this time round kitizintu ogivuddeeko abanafu be banvuma okuba omanyi lwaki banvuma because bate bansobola mu studio omuntu adda mu kifo kya radio waleeta saha ne bamukuba drekali ne bamukuba nono ne bamukuba just embwa y'abantu bono mwaka mupya basigaze ennugu yaabwe fe tugenda mu maaso kuba ebirungi biriwa munnange tukuze njagala nawe ozukuke otunuulire siringi yo weerowoozeeko tukuze kati abalowooza mbu tukyali mu bintu ebyo ebyedda ebyo ebyokweseka mbesimanya twevuma nononono ekisembayo mukwano gwabadde mulwadde kinsaha naye tetunakulaba nga ogenza omukyeki mbeerayo naye naawe sikulabayo olankolagibwa ekiri oyagala twekwane agala nkukwane mbeerayo naye sikulabayo ekisembayo ng'otula wano mu kamera emboko yavuze ku Owa Bodaboda nga mukulu waffe yamukubye ojogerako ki nga gw'oluganda just kuba sikukuba mboko teyavuze baadde bakola video ya Kiboko fire yagwadda a remix ya Weasel mwali